Weewaawo akati omukyalo ono yeddira mmamba. Omukyalo ono agambye nti yaloose ng'ali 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 ne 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 bamaama be. Bamaama be bamaama baabo bayita maama we ssenga, ndowooza be bamaama b'abato nga bw'onooga nti ebukojja teva mbwa, buli avaayo aba kkojja wo aba maama wo. Kati agambye nti yaloose ali ne bamaama be, naye bamaama baabo bayita maama we ssenga. Kati ogambye nti mu luumu mwe mwabadde, luumu yabadde disorganized. Bw'otyo bw'ogambye, oba disorganized kye ki? Manyi obuntuntu buno obumu mbwegendereza nnyo engeri gye mbuulira ku bantu nga babwogera, kubanga nze biseera by'omusomesa nnasanga ng'oluusi afuluma bwe bityo, oluusi n'okutolokanga ku ssomero. Akati disorganized oba ke kaki? Akati ogambye nti mu kirooto kyo kino waloose waloose oli ne bamaama bo. Bamaama bo bayita maama wo ssenga. Mu luumu mwe mwabadde yabadde disorganized. Akati bw'otyo bw'ogambye, kuba nze sikamanyi. Kaakati n'ogamba nti mwabaddemu essigiri, mwabaddemu amaseffuliya nga nagaliko enziro amakadde, mwabaddemu obwoto buno obulimu obutulituli ebbali, mwabaddemu n'akooto akamu olina kugamba nti ekyo si kyekyoto kya Kabaka. Kati luumu bw'etyo bwe yabadde. Akati naye nga mulimu okusinga weetegereza ngeri ya byotoyoto, mulimu ebintu eby'enjawulo biki, n'obwoto obwo obulinga obusigiri, masigiri biki bwe bityo. Akati ogambye nti ne wajja omukyala ne mwogera ku kyoto ekyo ekya Kabaka nakyo kirabye nti ye. Akati ne mwogera ku nnyumba erimu ebyoto naye nga mwogera ku Lubaale Mukasa, Lubaale Kiwanuka ne Musoke. N'ogamba nti mwalimu empagi oba mwalimu empagi, kyonna kye kiri. Kati nze kankuddemu ansa kuba ate ako akazzeeko awo nkeerabidde. Akati nnyabo Lubaalewo akwagaza byoto, akwagaza byoto tewali kirala. Simanyi gy'oli, sikulabangako era sikumanyi. Okitegedde? Kati gwe nnyonnyola simumanyi. Lubaalewo akwagaza byoto. Ate omuntu akubanja ebyoto okuma ebyoto Kiwanuka. Era Kiwanuka yakulaze obusigiri bwoto obwo obulimu obutuli ebbali, yakulaze engeri y'amaseffuliya ago. Kiwanuka akubanja ogenda okume ku byoto akubuulire ekiddako. Noonya embuga ezirimu ebyoto okume ku byoto bakubuulire ekiddako. Mu byoto ebikubanjibwa mulimu ekyoto kya Kiwanuka, mulimu okufukamira mu mbuga y'Abasese. Olina okunoonya embuga egatta abasatu. Kati ewammwe baatambulako, naawe oyinza okuba watambulako, naye watambulako ewamu tewaali watuufu, tewaali walungi. Kye kitundu nti empagi eyo yali nfu. Mwogedde ku Kiwanuka ne Mukasa ne Musoke. Bannange nti kemmale okwegololamu katono. Mwogedde ku Kiwanuka ne Mukasa ne Musoke, olinaga nti empagi eyo yali nfu, teyali ntuufu. Bw'oba si ggwe watambulako, taata wo yatambulako, oba baganda bo waliwo abaatambulako, naye gye baatambulako waali wafu, Lubaale teyasiimawo. Kyekyo, kubanga Lubaale we atambulira mu busatu. Akati weddira mmamba oli Musese, jjajjawo akwagaza eby'Abasese kubanga ye nnyota ekulembedde. Okitegedde? Akati nnyabo olabika watambulako, olabika olinako embuga gye wagendamu, jjajjawo teyasiimamu wadde. Embuga gye wagendamu amaanyi ago mw'otambulira embuga eyo yali tegatereezezza, nga si matereevu. Kati jjajjawo ng'alaba tolinaawo kikyo. Jjajjawo bw'atunulatunula okusinziira mu mpagi mw'atambulira, embuga eyo gye wagendamu nga tetereezezza maanyi ago era nga tesobola kukutereeza. Kye kitundutundu ekibadde kyogera ku Kiwanuka ne Mukasa ne Musoke nga boogera ku mpagi nti yali nfu. Okitegedde? Olina we wagendako ew'omusawo. Bw'oba nga si ggwe wagendawo, Bino bino bye muzunga. Bw'oba nga si ggwe wagendawo, ku booluganda lwo oba mu booluganda lwo waliwo abalinako we batambulira, naye nga jjajjaawo talabawo bibye. Kati ggwe olina okutambulira ewantu, oba tugambe ewammwe, oba nnyumba ya kitammwe, oba baganda bo, oba famire. Kati lubaale oyo akugamba nti mulina okutambulira ewantu nga oli ajja kutegeera Abasese. Abasese, embuga eyo nga yatereeza Abasese, embuga eyo ng'erina ky'emanyi ku by'Abasese, embuga eyo ng'ejja kusobola okulambulula eby'Abasese. Y'empagi eno. Kati empagi yammwe enkulu Basese, bajjajja bo baava Ssese. Wadde olukalu lukubanja, Kabaka Bulamu akubanja, abaana bakubanja ab'olukalu, Mulongo Kizza biki, olukalu lukubanja, naye olukalu ly'ekkubo, just kkubo mw'olina okutambulira otuuke ku mpagi y'enkulu. Kuba Kabaka Mukasa kya bulijjo si y'asooka. Kabaka Mukasa ebiseera ebisinga obungi bye tutambuza byonna alinga mulamuzi akulindira mu kkoona y'abikakasa, si y'asookerwamu nga musamira. Kabaka Mukasa y'asemba, yalinga Kabaka Ndawula, abo bonna balinga balamuzi. Kuba Kabaka Mukasa y'agaba ekitangaala, era ye ayambala byeru. Kati tosobola kusamirira Mukasa, kati akuwa eki? Ate ng'okyalina ekizikiza mu bulamu bwo. Ky'ova olaba ng'abantu abasinga olina kutandika na Kabaka Bulamu, ye nannyini kizikiza. Kali ng'ogenda otijja ne Mukasa, nagenze Ssese, ate simanyi Wannema yampise, ate simanyi Mukasa mmanja kino, ng'oteekawo nsumbi, lyato, biki, ng'oteekawo eby'Abasese, biki, simanyi biki. Kati ate oyinza okutandika n'ekitangaala. Ekiddugavu kye kisooka. Osooka kuggyawo kizikiza. N'abantu abasamira mu nsamira eyo bansobera. Oli Kabaka amuluma, ate abambala na bya Mukasa, mbu ate simanyi mbeera Ssese, ate simanyi ennaku zino mbadde mu lutabaala Ssese, ate simanyi mbwe Ssese naakamala ennaku 9, kyokka Kabaka Bulamu amuluma. Ate n'okwegololamu wano katono ndyoke ndabe omubuyabuya, ababuyabuya. Olange nagamba Ssese nno naliko mu lutabaalo namala ennaku 9. Kati kakati era nafunye obubaka obuŋŋamba ŋŋende Ssese mbeeko bye ntwala. Kabaka Bulamu amuluma, talina kye yali amuwadde. Omala biseera, omala myaka gyo, omutwe omunafu gukooya bigeri. Teri lubaale akweragulira, teri lubaale akweweera mweso. Lubaale yenna bw'akuwa omweso tetugaanye ky'oloota ky'olina okukola, yes fine, naye olina okubaako n'omumanyi. Omumanyi n'awulira nti Mukasa akuyite Ssese, ogenda kukiikayo ennaku 9. Omumanyi n'akugaana, omumanyi n'akugamba nti kituufu Mukasa ayagala bibye naye togenda. N'asooka akulambululira. Omuntu yenna abaako omumanyi, lubaale w'obutonzi tebeetambuliza mutwe gwo mwereere. Obeera ojja kusobya ebintu, okole ebyandisembyeyo mu bisooka. Kati lubaale w'obutonzi atambula na kutaputibwa, okitegedde, kuwabula. Lubaale w'obutonzi ky'oloota si ky'olina okukola ggwe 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 obwannamunigina. Kyokka ate akulambulula agamba nti ky'oloota ky'olina okukola. Lwaki? Nti akulambulula ajja kukutegeerera. Agambye nti Muwanga yakuyise ewuwe, sooka ogende ewa Wannema, kubanga abamanyi bwe batambula. Kati ggwe yeetambuliza lubaale ng'olowooza owulira nti Mulangira yagamba nti anti ogoberera bubaka, ky'oloota ky'okola, osembye. Lubaale w'obutonzi tebamutambuza wekka, oba ojja kugwa. Kituufu ekijja ku mutwe gwo ky'olina okuteeka mu nkola ddi, otya, okisengese otya. Tetugaanye waloose nga Muwanga akuyita era ogenze, kye kituufu. Kati lubaale oyo atambulirako omumanyi, kubanga lubaale w'obutonzi magezi mawanvu. Lubaale w'obutonzi abawa abamanyi. Lubaale w'obutonzi abeera ku tekinikisi oba amagezi g'olubereberye, tekinikisi z'empanvu. Akati bakutegeerera butegeerezi, balina kuwabula buwabuzi. Waloose Muwanga akuyita, Omumanyi gw'ogenza okwebuuzaako n'akugamba nti Muwanga yakuyise nti ye, naye okusinziira ku lubaale w'ogenda osooke ewa Bamweyana. Akati abantu abasinga bawoza Mulangira yagamba nti olina kugoberera bubaka. Kituufu bwe kiri, ne mulimu abantu abamu abataagala kufiirwa kasente, tayagala kugenda bamuwabule, kyaloota nga eyagenda, kyaloota nga eyagenda, ojja kufa ozunga. Lubaale w'obutonzi atambulira mu arrangement, olina kumwalenjingira bintu bye nga bwe birina okutambula. Ekisooka kye kigundi yampise kituufu, nina kusooka ki? Omuntu n'agenda Essese, n'agenda ewa Mukasa, n'amala ebiseera, naye ng'ate talina kye yali akozeeko kya Kabaka Bulamu. Ekizikiza omuntu ky'asooka okulwanagana nakyo. Bakabaka Mukasa bonna, Kabaka Ndawula ba luvannyuma. Oli alanduka ne Kabaka Ndawula yasaba omuggo, ate biki biki kino. Kabaka Ndawula mulamuzi, yasembayo yasalawo akuwa ejjembe lyo oba abaana. Ye mulamuzi mu by'okoze n'oyo nanna wansi yalamula n'agamba nti w'otuuse weewo, amayembe go gaago, obulongo bwo mbukuddizza. Bakabaka Mukasa abo bonna tebakola ate tebabanja. Okitegedde? Kabaka Mukasa ye nannyini kitangaala, yasembayo, yakakasa, yakuwa ddamula esembayo, yakakasa n'agamba nti kituufu osaanidde okuddizibwa ekitangaala. Yali Walumbe, yali Bulamu, yali Kinene, omuntu omu. Ekizikiza wakati ng'ensi ebyayo tebikula, tebitereera, be bateeseganya n'amaanyi g'ab'oku mazzi, ensi ebeemu ekizikiza n'ekitangaala. Ekizikiza bwe budde obw'ekiro, ekitangaala bwe budde obw'emisana. Bitambula bibiri, byonna birina amaanyi. Ekitangaala kye kifuga ekizikiza. Enjuba bw'evaayo, kazigizigi avaawo oba zigizigi. Kitangaala kye kifuga ekizikiza. Ekizikiza kye kikola entandikwa. Okitegedde? Akati gwe nnyabo akati ekitundutundu ky'okulaba ebyoto enno ndowooza ne we nnalandukidde neerabiddewo, naye era ajja kutegeera. Ekitundutundu ky'okulaba ng'oli ne bamaama ba bayita maama wo ssenga, bamaama b'abato, kitundu kya bannaalongo. Bannaalongo balina ensonga zaabwe enkusike ze bakubanja, naye zigenda kuzuukuka zitya? Ogenda kumanya otya ebyama byazo? Bakugambye genda mu mbuga yonna oba olubiri lwonna oba olusozi lwonna, ogezeko okulabika nga okuma nnyo ekyoto kya Kiwanuka. Kiwanuka kyewanula Sseggulu ligamba Ssenyondo Sserubwatuka Ssemanda, agezeeko okukuwanulira ebyama bya jjajjaawo. Ke kooto k'olabye akalinga akasigiri nga kalimu obutuli, akooto ako bakayita kooteza misambwa. Akooto ako omuntu atandikirwako oba atandika ensonga ebiseera ebisinga obungi bwe batandikiramu batera obbubasaba n'akateekamu akayondo wakati, kabamu akatuli wali mu kantu k'owakati, bateekamu akayondo k'akatayimbwa. Akooto ako abantu abakakuma nga bali mu ntandikwa, akooto ako ke kakola ekiggula luggi ky'ebintu ebisinga obungi. Era abantu bonna bakola entandikwa babugulako bwo bwoto, babuyita bwoteza misambwa. Nannyiniko ye Kiwanuka. Kiwanuka yavaako okukumanyisa ebya lubaale byonna. Era ebiseera ebisinga obungi lubaale asinga obungi akkira mu bwa Kiwanuka. Kiwanuka ye musirikale omukulu atumwa okukuba famire eyo okulabika nga etereeza ensonga. Era Kiwanuka ye musirikale gw'oyitamu okumanya ebyama ebyo. Kati akooto k'olabye akooteza misambwa ka Kiwanuka. Essefuliya z'olabye bwa Nnaalongo. Amasefuliya g'olabye bwe buyinza obukutuddemu ge masefuliya. Era essefuliya yeesalawo okuloopa omuntu. Oyinza okuloota nga wafumbye emmere n'esiiriira. Ffe abawulira ekyoto ne tumanya nti oyo omukazi talina mazzi ga kikyala, asiiriiza entamu. Essefuliya yeeranga obukazi bwo. Essefuliya nkazi. Okitegedde? Singa oloota nga wafumbye emmere n'esiiriira, ffe tuba tumaze okukumanya nti oyo omukazi mukalu. Kitegedde? Bwe mba wakuwasa sitawaana, obeera kirerya. Okitegedde? Akati mu mbeera eyo masefuliya bwe buyinza mw'otambulira okubanjibwa. Ebyo byonna by'olabyemu byonna bamaama. So kansubire nti otegedde bulungi. Tambulako jjajja bakugambye omutendera gwe sooka ogusose na byoto, weesibe nnyo ku byoto, kumanye ebyoto, naye mu mbuga entuufu mulina gye mwagendako. Bw'oba totambulangako ggwe, waliwo famire yo gye baagendako naye ng'empagi yaawo yeesulise nga teteredde ey'Abasese. Ensonga z'Abasese mu mbuga omwo nga teziteredde, tezikkalidde, tebazikkaliza, tebaazitereeza. Jjajjaawo ng'agamba ffe wano tetulinaawo byaffe. Bw'oba ggwe watambula nze sikumanyi, sikulabangako, kati ggwe nsuubira bye njogera obimanyi. Bw'oba totambulangako ewammwe balinako gye batambulira oba gye baatambulako oba ggwe gye watambulako, naye nga empagi mw'otambulira ggwe mu kifo omwo nga tewali byayo. Okitegedde? Akati embeera eyo kati weegendereze, olina okunoonya w'olina okutandikira ensonga zo nga bakkalizza bulungi amaanyi, nga batereeza bulungi ebintu byabwe. Jjajja we agenda okutunulatunula nga kituufu ekibaleese weekiri, ke katundu akasembyeyo akabadde koogera Kiwanuka Musoke Mukasa, naye ng'empagi ono akugamba nti nfu. Okitegedde? Kale nno kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.